Mama wange nsanyusa okulaba. Kale sebo nange nsanyusa okulaba sebo. Omuntu yetaaga okutegeera nti ono Kalulegu wali naye leero y'ani? Amannya bampita Matovu Aisha, era nga ndi muwala wa Haji Yusuf Matovu Kyengo. Mama wange anzaala ye Rehema Najemba. Kyengo kiri luddawa? Kuwe Masaka, Masaka Buddu. Uva Masaka mu tawuni n'oyita ekyabakuza ne trading center eddako gye bayita Kyengo, awe banzaala. Eyo gyesibuka. Ate kati obudde buno owangaalira? Mpangaalira bwayise, enazimba ennyumba yange. Era nga ndi mukyala nnamwandu, omwami yange yanfaako. Baali bamuyita Kasubya Fulanka. Yali mufu abengeye? Sebo, era yali wangeye, bamuyita Mwami Kasujja. Kakati neyanze okutegeera, kye nategeddeko, oli mukyala ayinza okubanga kwegamba, sijja kugamba nti oliko ekyamagero, naye kaŋŋambe nti oliko abamu bakiyita okulabikirwa, abamu bakiyita obulala. Njagala okutegeera nnyo sitoori eno yatandika etya mu bulamu bwo? Sitoori eno yatandika yali 2019 nga tugenda okuyingira Desemba w'omwaka ogwo. Ebiseera ebyo nafuna eddoboozi eryanzijira nga liŋŋamba nti ebiri mu nsi si birungi oba si bituukirivu. Kansooke nkubuuze, eddoboozi lyakujjira owaatammere, wali osaaniika, wali weebase? Nali mu kisenge kyange nga eddoboozi linjogera, banga amaloboozi googera nange, nga bwentuuka n'ekiseera okumagaamaga. Era Mwami Kalule, tubeeka ebintu ebimu mu nsi bye tugamba nti gyebiri, naye lwakuba nti abantu abamu babongeddemu obulimba olw'okwagala okukolerako ssente oba okubuzaabuza eggwanga, naye nga emyoyo gyogera batugee nti Katonda ayogera. Kubanga bwe nawulya amaloboozi ago nasooka ne neebuzaabuza, kuba ebiseera ebyo nali mukyala musabi nnyo, ng'era nsaala nnyo, nga n'eimaani ne nay'amaanyi nnyo, nga manyi Allah yeyeka mu duniya muno, era sina kirala kyekola ki. Oli mukyala musiraamu? Ndi mukyala musiraamu, era bampita Aisha. Naye emboozi gye neeyongera, nja kwongera okubabuulira lwaki essaawa eno naki kye ndi. Njagala okutegeera, amaloboozi ago ge wawuliranga ng'owulira gagamba ki? Amaloboozi ago okusinga gaŋŋambanga, naye nabuuza, nasooka ne mbuuza, ye gwa nnemeddeka ŋŋamba amaloboozi oli ki? Paka eddoboozi oliŋŋamba nti nze jjajjaawo Kawemwe. Ne mubuuza jjajja wange Kawemwe uwaawa? Ne mugamba taata nzaala alibwati, ensonga bwe zituffe zituzimanyiiko, era ne taata yabitugamba ntalina kyabikola ki kyabimanyiiko. Kati gwe jjajja wange Kawemwe oŋŋamba ki? Naŋŋamba njagala otambule onoonyereze oba okole emirimu gyange. Ekiseera kituuse, nakuleka nga ndaba okyali mwana muto, naye njagala onoonye bye nkugamba by'ogenda okukola. Bye nkugamba by'ogenda okukola, njagala nnyo osooka entegeere. Ebyo babikugamba oli mutulo, weebasola, otabira ote, oba nga otunula? Ebimu byajjiranga mu kiro nga neebase nga kiriŋŋanga kirooto, ebirala nga mpulirira ddala nga bwe tuli wano, nga naye nga ndi mu kifo ekisirifu ewatali kuleekaana. Esebo, olwo kati jjajjawo omuyise Kawemwe? Kawemwe. Kawemwe. Era nga nja kumwogerako mu nsi yonna, kubanga ye musomesa wange mu bw'omwoyo, azze ansomesa byonna, era mbuli ekigenda mu maaso mu nsi. Kakati Kawemwe agambye ogenda kukola emirimu gyange, ogenda kutegeeza ensi, olwo Kawemwe akugamba kutugamba ki? Aŋŋamba genda mu bigo bya mugenyi. Ne mubuuza mu bigo bya mugenyi simanyiiyo, era ntandikirewa. Aŋŋamba nti ebintu bya Katonda byonna babimazeemu, babyewambye, babyefuulidde. Aŋŋamba muzzukulu wange twakola ensobi ngaffe abaagenda oba bajjajjammwe abaagenda ku lubereberye, twasobya naffe ebimu tetwali batuukirivu maaso ga Mukama Katonda. Naye njagala nkukulya ebyo bye tubadde tukola mu nsobi, obimanye, obitegeere, obitegeeze ensi. Bw'onoogenda mu bigo bya mugenyi nja kuba nkubuulira ebyala ebiddako, oba bw'onoonoonyereza n'ovumbula nja kubuulira ensobi ezibadde zikolebwa mu bw'omwoyo. Oyawula enjawulo wakati wa mwoyo n'obulimba obubadde mu nsi. Kati awo namubuuza nga sinagenda mu bigo bya mugenyi, ne mubuuza jjajja mwoyo y'ani? Naŋŋamba kye bayita mwoyo ye Katonda yennyini. Katonda mwoyo mwereere, era temugenda mulabako mwe n'amaaso gammwe. Nange essaawa eno nava ndi mu bwa mwoyo, nava mu bw'omubiri ne nzira mu bw'omwoyo. Tosobola kuddamu n'ondabako as in my body. Ne mubuuza ebintu bingi, ne mubuuza jjajja kati wava, olya, onywa? Naŋŋamba sikyalya, era sirina nnyumba. Ne mubuuza oyagala nkuzimbira ennyumba ntandike kusawula? Naŋŋamba nedda. Eyo y'ensobi ebadde ekolebwa, oba ze zimu ku nsobi ze twakola ku lubereberye. Naŋŋamba omuntu bw'aba afudde, ennyumba gye mumuteekamu luli, nga bwe mwanzimbira ennyumba yange, bwe banzimbira bajjajjaabo, baba akitaawo, ye nnyumba eyange gye bangalamizaamu ey'oluvannyuma.
nze sikyalya sikyanywa sikyayambala gwaliwo mu bwobulamu gwolya gwonywa naŋŋamba nakola ensonga zange zonna nga nzikolera bulamu ne mubuuza jjajja bulamu yaani kuba tubuzaabuzibwa nti waliwo omusambwa gwa bulamu mu nsi naŋŋamba ekyo kye njagala okukusomesa bw'ona omala okukitegeera okitegeeza ensi kubanga wabadde obulimba mu basawo b'ekinnansi na buli wantu wonna ababuzaabuza kati kwe kumubuuza bulamu abamutuwulira bagenda ettanda ne babika amayinja abala ne bazimba ennyumba nti bazimba nnyumba ya bulamu biri bitya jjajja naŋŋamba ebyo byonna bibadde bya bulimba oba kukolerakoki nsimbi naŋŋamba gwennyini oli mulamu essaawa ne obanga oli mulamu katonda ye mulamu w'okubaawo oluberera era oyo omulamu yabadde bulamu naye lwakuba mubadde tebukimanyi nti katonda yennyininnyini ye muki ye mulamu kyava ŋŋamba biri ebitonde biri ebitundutundu bibiri nga bw'ono ogamba nti eggulu n'ensi wansi ne waggulu nansomesa naŋŋamba obuzaale n'obutonzi kyava ŋŋamba gwe wazaalibwa era omutonzi yakuteekateeka ng'ateeseteese ebitonde bibiri nti ekitonde ekikazi n'ekitonde ekisajja maama ne taata mwembi maama ne taata nga mwali bakuumi ba katonda mubuuza jjajja kuba nnatwala obudde bwange okubuuza era ebintu bingi ebimu nabigezangako nnyo okubiwandiika neme kwerabira ne mugamba jjajja ekyo nkitegedde tuli bazaale tuli batonzi tuli batonde naŋŋamba nansomesa nnyaawo ku paati eyo kubanga ensi we yeetaaga okumanya muba ffenna we tubadde tuwaagulira nga ŋŋamba genda ensi ogirage ekitangaala olaga abantu bo webabulidde abantu babadde mu nzikiza naye nga buli omu amanyi nti mumanyi ti so endwadde erumu ensi eno butamanya nga kyemwasinga okukulembeza ssente naagamba nti enkola okuva lwe yajja ey'omunnabigendererwa yamuyita munnabigendererwa ne mubuuza jjajja munnabigendererwa yaaliwa naŋŋamba bano abaava e Bunaayira ne bajja ku lukalu lwa Afirika wano be baayagala okutyoboola ekitiibwa kyaffe n'ebigendererwa byonna bye bajja nabyo mwe byemuyita nti birungi byonna bikyamu era byonna bibavuga mu kkubo lya kizikiza bajjawo ekitangala buutikire ebyaffe basobole okuyisaawo ekyabwe era y'ensonga lwaki ebiri mu nsi yonna omukama si musanyufu nabyo kakati jjajja twamuse jjajja jjajja kawemwe omusomesa wo yatuuse okugamba nti olina okugenda biggo bya mugenyi eno emboozi mugibaddemu olunaku lwakujjidde n'ogamba ku mubuuze bingi nje tuteke ebbanga kuba nabuuzanga sijja kkugamba nti yonna yabiŋŋamba lumu ate naye ebirala ebimu bye nkugamba azze ng'ayongera okunfuula omukugu nti n'olunaku lwajja oba naddi okuva covid yabaawo azze ng'ansomesa nga nange mubuuza ne mugasaagala kutwala mu nsi kintu kinaakola ki kinansibya oba kinanswaza kuba bwe twagenda mu biggo bya mugenyi nali ne baganda bange baali muwenda biggo bya mugenyi olumugendayo ddi yali 2019 nga tugenda okuyingira Christmas yali December ya 2019 nakuza omwezi alinga 18 awo era kankubuuze omuntu nga nze ŋŋenda biggo bya mugenyi musigire ekifaananyi akwata luguudo kiruddawa agenda Masaka Sembabule era bw'okwata ku lw'e Masaka bw'oba oyise eno Kampala osobola okuyita Gomba n'ogwe Sembabule n'otuuka mu kitundu kye bayita Ntuusi then bw'otuuka Ntuusi awo bw'oba oyina emmotoka eyiyo ng'omanyiiyo weeyongereyo gye bayita biggo bya mugenyi ku lusozi lwa biggo bya mugenyi oba bw'oba tolina self drive osobola okugamba omuntu nti bodaboda ng'awo ti muntwaleko mu kifo kya biggo bya mugenyi ng'ekifo ekyo kisabibwamu oba abamu bakimanyiiko era nsuubira bwe tukyogerako kale bangi tebakituuseemu naye nga olwaba akituukamu abakimanyi kale awo ntegedde kakati bukedde ku makya mweteeka mu ddene gwe ne baganda bwe mugende ku biggo bya mugenyi nga jjajjawo bwe yakutuma aha bwe tutuuka ku biggo bya mugenyi olw'okuba nali nga baganda bange bagenze tugenze kusaba kabonaoga nti tugenze mu futures kwe yatugamba nti katonda yateekateeka ebifo bingi omuntu w'ayinza okusabira n'agamba nti katonda talina w'atali kubanga mwoyo mwereere ne bw'oyingira mu muti osobola okusaba bw'obeera mu lusozi osaba njagala mutuukeko mu bifo ng'ebyo mukole ki musabe naye nze saamanya lwaki twali tugendayo baganda bange tubakulembera kati ate bwe twatuuka eyo nze natabuka natuuka ekiseera nga byendaba biwanvu kubanga amaloboozi ganjogererako mangi
mufunze nga olinganga ayingidde ensi y'emyoyo weebale nnyo kubanga ninganga atabuse ne omutwe era baganda bange baatya nnyo ne bagamba bino biki byetwanaawuza kati muganda ffe takyategeera naye nga nze mbagamba kimu buli kimu nkitegeera muli mu nsi ya kizikiza njagala mbalaga ekitangaala mukama munyiivu mu mbeera eyo ng'olinganga kwegamba ali mu nsi endala biki bye wali olaba nalinga ndaba ebintu kati tulabe ng'ekintu kuba bansuubiza ebintu bingi eddoboozi lya Katonda lyennyini oba bwoyo lijajjange siyinza kuwawula kuba mbutuufu nange bye nkugamba bye byamazima ebyonnakolaki ebyantuukako eddoboozi lyajja ne liŋŋamba eggulu liggule ndi mu nsi yange nkooye ensi yange ensanze yafuuka kivundu kasasiro gwe mukolera mu nsi yange bye mukola byonna byonna si bye ebisaanidde muli mu mulembe gwa kyonoono mwasobya mwayonoona ate ensi mugifudde kasasiro kati ebintu bye nabigambanga baganda bange nga mbagamba mwenna muli mu kkubo lyababuze mwenna mwabula bo olw'okuba baali bamanya embeera yange gye bamumanyiddemu baalaba nti buganda bwabudde eddalo oba atabuse obwongo naye ng'ate nze ndaba abandaba nti ndi mulalu ng'ate nze be ndaba nti be baki be balalu esebu njagala nnyo ntegeere kati amaloboozi ago ogawulidde njagala nnyo okutegeera emboozi kati eyali awo ku bigo bya mugenyi byamugenyi nga tutuuse twatuukira ku kyoto kye bayita ekyawamala waliwo ekyoto bakikumyako enku bakiyita kyawamala ndina baganda bange era nabo ekiseera bekinaba kituuse nja kuwa enamba zaabwe ez'essimu obabuulire obabuuze basobole okwongera okukola ki okuwa kiki ekyaliwo nsekakase nti emboozi gye njogerako si ya bulimba kaakati tutuuka ku kyoto kyawamala baba bakumya ekyoto nti bateekako enku nze awo obwongo bwange nga buli mu byange ng'ebimu byanjogera sibikola ki sibitegeera naye baganda bange bo bagamba nti bajjukirako ebigambo ebimu bye nnakola ki bye nayogera mbu yajjanga nga jjajja wange ng'alina by'abagamba era nga waliwo abantu be twasanga ku bigo bya mugenyi mbu nga bamugamba wabula kye nzijukira olwo ekibinja kye twasangawo abantu oba bayita balangi bano abanyarwanda abakuba eŋŋoma babayita bacwezi omukyalo oyo yatutuuza ku kyoto n'atugamba nti kummwe ani gwe bayita emugole ffenna nga tetubitegeera olwokuba twali tetuli mu sisitemu eyo yakutambula nnyo basawo bakinnansi twamugamba tetumanyika twali omukulu wange bamuyita Nabukenya Sara Nabukenya Sara kyavagamba nawulyako ku ddoboozi nali ŋŋamba nagaye kale mujja kufuna olunaku mugende kuba bayite emugole naye mugole gye batugamba nga tetukola ki tetumanyiiyo netubireka kati waliwo olutalo mu bw'omwoyo tuvudde ku kyoto kyawamala omukyala waliwo ogundi omwoyo ogwa nnyambala nga gulinga gwa mukyala kyeguva kugamba nti jjajja omwenge ensonga yazikola bulungi nnyo bintu byonna byamazima bya bwerufu temuli mu bulimba kati baganda nga ffenna tubuze jjukira tetwalinako omusawo omuganda atukola ki atubuulira atunyonyola nti yabakulembedde weebale nnyo ffe twatambudde byaffe kimu tetukirina aka idiya kakati waliwo ennyumba nnene nnyo nzimbe eriko ensiisira kyenva ŋŋenda nga nkutamye bwe nti ku nnyumba mpita abeeno abeeno naye saawulirayo muntu n'omu yannyanukula kuba ennyumba baali bagigadde nga waliwo ennyumba endala gye bazimbawo simanye bagiyita ya Nabuzaana ennyumba eyo baganda bange mwe bayingira ne ntandika okubagamba nga mbasomesa ebiri mu nsi ebyobuwangwa ensobi ezibadde zikolebwa kale ensi ebadde erimbibwa kino babadde bakikola mu bukyamu oyinza otya okukwata omwenge nti okugabula mu ndeku awo nziridde ebintu ebimu ebyalimu ntandise okubiyiwayiwa amafumu nga ninganga ebyo byonna oyo basomesa naye nga si ggwe wabula mwoyo ogukuliko kuba nange olumu naddanga enkulu nga ningajjukira byenkola ki byenjogedde kakati mutufu ennaku ze twamalayo zonna tetwalya abaana ba sisita wange baatuuka ekiseera bo ne balemererwa mpozi kyenzijukira twasangayo omwami baali bamuyita Serwadda ne mukyala we omwami oyo yabagamba omukyala oyo mumuyingize mu nnyumba muno banyingiza mu nnyumba ey'enzimbe ne bambika ekikooyi kyali kyeru bwe bambika ekikooyi ekyeru banneebasa bugazi mu kunneebasa obugazi awo ebintu byali bingi nnyo oba amaloboozi gaali mangi nnyo oba nalinga asomesebwa mu bw'omwoyo ng'eddoboozi liŋŋamba nti akaama wuliriza akaama nga mbuuza mpulirize kaama ki naŋŋamba okuleekaana ennyo si kwekummanya oba si kwekuntegeera
kati mubuuza uliriza akama atandika okumusomesa bwe byali byonna byonna ensi byajja atya omuzungu byajja atya wano bye baakolanga mu butamanywa wawe baasobeza wawe baakola bitya bwe twava eddoboozi erimbuuza nti okimanyi nti nno mwasobya nembuuza okusobya ki nti muli ku mulembe gwa kikoli ne mpulyanga ebintu bigaziye awo nzize ndo bambikudde kati bwe bambikula omukazi oyo eyandika ebiseera ebyo bamuyita mukyala Sserwadda yalina ekyanzi naye ekyanzi bwe wabangawo kyengira ng'akinteeka ku ki ku mumwa kyenva mbuuza mukulu wange nga nze ono biki byakola kati ndowooza abantu abo nga bo bye bakola babinako enva experience yabitegeera byakola naye nga ffe tetubikola ki tetubimanyi baganda bange batuuza okwekyawa olwo tumaliriza tudda mu kati ebweru eddoboozi liŋagwe mu mbejja w'ensi mbuuza mu mbejja w'ensi byebiki nti gwe maama w'ensi genda nakazadde w'ensi ononula eki ensi yange tikiriŋanga omwezi n'enjuba nti ebyange nabitondera mu bumeka mu bibiri ekitonde ekisajja n'ekitonde ekikazi kitwale nti enjuba n'omwezi nti kati olwaleero nti omwezi ogwo ogulaba gwe gulimu obwa maama obwa nakazadde enjuba kitwale nti erimu obwaki obwataata kiringa kono gamba kyokugatta amazzi amaanyi g'enjuba n'omwezi awo ensi neeva mu kikolimo neefuna emirembe katonda n'asonyiwaki ensi ye saabitegeera mwamika tutuuka ekiseera nga bannambuza kuba baganda bange baatutwala mu ttale bwe tugenda mu ttale n'abo baali batukulembedde nze nga ndi byange nga nze mbakulembera mujje mbalaga ensalo za taata bino ebigo bya mugenyi bino bigo bya mugenyi bino bigo bya mugenyi zino zonna nsalo za taata gano gonna matwale ge kale baali baalimba uganda nene nnyo baali baagibba byonna byonna byali biinaku wano ku lukalu lwa afirika mwenna mwava wano ku lukalu lwa afirika kaabe muzungu kaabaani mwenna mwava munakazadde ki nze neeyira muki bweyizi sibirinaako ki oba sibisomangako sibigamba nti nonaabikunyonyola ntya baganda bangegabasobola mulamu ogwabatutte nga gwasusse ku kyabatwala kusaba omuntu agwiridde eddala ddalu tetukyagira tufootodde ebisooto tubikoze eki tubisootodde nze mbayisaamu obuyisa gano matwale ga taata matwale ga tonda matwale ga gurudde niyeno ensi uganda era yeyina ensi zonna namawanga gonna galina okufukaamiriraani uganda mbabuuza baganda be bambuuza kati ensi ziri ezaakula zikyayinza zitya okuddako ka uganda kanaakatono kati waliwo omwoyo ogwansomesa nga tuwanagana otalwomwoyo oba neebasa bugazi bweti nga tulwana mweyenzimbe twali tulwana nti omulabe oba omukemi eyawamba ensi ow'ekizikiza nga ŋŋamba lwa ow'ekizikiza n'ow'ekitangaala kati jjajja wange nga yandagirira nga ŋŋamba nti ekyoyo kiri kyalulunkanira binene kati nga ndaga bwe nsanga endeku ennene obakyoyo ki ekikemi ekikemi nga bwega nti walumbe yalulunkanira binene era nga ŋŋamba nti gwe kyolaba ekinene tokikwatako tolawo akaki akatono kyokigendagenda nga kidumira ku biki ku binene kati baganda bange bandabanga kutambula nga wali ekinene nondako akatono nga bwe nyimba kana akatono ke kaffe ebinene si byaffe twagala akana akatono twagala akana akatono twagala akana akatono akatono ke kaffe kati nga bambuuza ate kati biki byakola ki era kankubuuze ezo ennyimba wali ozimanyi oba bizakujjira zonna zanzijiranga bujjizaawo kaakati munange nga nondako akatono naŋŋamba tugenda kukuza ekintu kino kyagala nnyo okulunkana era yakiyitanga ekintu kino ekibbi kino kiwalumba kino ekyagala ebiki ebinene naŋŋamba ti katugenda kitwala zibiriza waliwo nazibiriza nga ŋŋamba nti nno kyagala ekitangala okujja mu kitangala naye tulina okukisibirayo eriwa mu kizikiza nti gwe mulage bw'ozibiriza omugambe nti ekyo kyekitangaala mu nzikiza kati nga nzibiriza n'enkirobesa nekijja okukkakana nga kiguddeyo eri oba kitegeera ekyo ekyo ekyagwangayo oyinza okujjukira bwe kyali kifaanana kyajjiranga era mu foomu ya ddoboozi kuba saakirabako fizikale kuba nejjajjange saamulabako nga ŋŋamba nti bw'ati wabula era nze nabyogeranga nga ŋŋamba nti jawukana akatono ngate nze era mbyogera biriwa ebinene ebiriwa nze njagala ebyo ebinene nga mugamba jangu biibinowana ebinene muna ebyonna bibyokola ki twala kale ebyo byenjagala nga kimbuza ekitangaala kirwa tijangu nkulaga ewali ekitangaala ng'olonze bampadde edda paswad nakyo kye nina okukola ki okumubuzaabulizaamu olwo ndi mu lutalo olulwanyisa kiri nga ŋŋamba
Genda kulwanyisa ebirege. Ndi mukutulisa amaanyi g'ekizikiza, ebyomu nyanja, ebisaasisaasi, ebyobulimba byonna byonna. Tusanyiwo amaanyi tutukuze erinnya lyani? Lya Mukama Katonda. Tutuuka okuddaawo mbagamba ndi mubejja ensenzi kule naye ensi egenda kufuukuuka amayanja gagenda kutabuka bukimu kyonna bwe butawulire ensi bwe tanangide olwo kye nerabidde okugamba bankwasa omuggo waliwo omuggo gwe bandaga guno ogw'amatabi nga omuggo Museveni gwakwata ne bansomesa omuggo gwe ogutudde mbwa Naalongo mpe enkoni ekyo kye ŋŋenda okwogera eri empewo sikikisa kuba njogera ebyaliwo kuba mu byaŋŋamba baŋŋamba ti ekiseera kituuse omukulembeze asemba okufuga ensi eno ye Museveni bakiwulira bulungi sooka olege ekyo bakikugambira mbigo bya Mugenyi era nga baŋŋamba nti naye emyoyo gye gyamuteeka ku ki ku ntebe oba emisango gye gyamuteeka ku ki ku ntebe oba ku bufuzi bwakola ki bwaliko sooka olege katono nnyo kati wagamba nti omukulembeze agenda okusembayo okukulembera Uganda nti ye Museveni nga tugenda mu bwakabaka obwakatonda omutonzi yeefugira ensi kati olwo Museveni abwana aba avuddeko obwakabaka obwakatonda bufuga ensi nti obwakabaka obwakatonda bwe buliwa obugenda okuzza ensi mu mirembe nga bwe muwuli abagamba bye mubadde muyimba ntugenda mu nsi ensuubize ensi ensuubize yeeruwa ensi ensuubize yeeyo ng'obwakabaka bwa mwoyo bwe bufuga obwakabaka bwa mwoyo bwe buliwa nga ffenna tuwummuza ebitala ebitala bikoze eki biwumudde nga kigambo bugambo nga kikola ki nga kiriwa nti mwoyo yaaliwa nti misakalweko okubeera nga ffenna tusobola okwefuga kuba yaakugamba nti bali bajja n'amateeka tuli ku mulembe ogw'amateeka tufugibwa amateeka ate Katonda si wa amateeka nti mwoyo obwakabaka bwa mwoyo bwe buliwa nti bwerufu ku mmeeza ekikyo kikyo ekitali kyo kyetiba kikyo kyenneeyagaliza kyenkwagaliza nga temuli mu kuwalana temuli mu kwegulumiza temuli mu kufitiŋŋana temuli mu kutiŋŋana temuli mu nnyombo nga bw'onogamba nti nga tuzeeyo ku nkola y'abajjajjaffe kunsiramu nkubuuze katono baakugamba obaka ebaakuwa nti ne Museveni ono atufuga atufuga lw'amaanyi ga mwoyo ge gamuleeta weebale nnyo era bwe kyali era sikirumamu oba bye baŋŋamba byampewo n'ebyenkugamba byonna kati nga kyebagamba ne bwe tunaamwesimbako ne bwe tuneekalakaasa tebali asobola mujjako lwakapapula bamwoyo we bagamba nze era baŋŋamba nti ye akimanyi era alindiridde alijja n'amazima ago nabiki byaligamba ensi kubanga era akimanyi era nabiki ebimugambira byonna abimanyi nga bandaga omuggo ogwo gwakozesa ogwo gwakwata ogwampenkoni omuggo ogambye ogufaanana ne Museveni gwakwata bagukulaga wali omuggo ogw'amatabi bwe kuti era ndoza okulaba ne nga geyawulamuko mbwa Naalongo bigo bya Mugenyi eyo yonna gye mbijja kuba ntambudde mu sites nyingi nvudde ebigo bya Mugenyi bansindise sese ngenze sese mu lubiri ewa Musisi kati wano sooka ombuulire wano ebigo bya Mugenyi emboozi gye ggwerayo na butya bwe muvaayo tuuka ekiseera nituvaayo nga tumaze okutalaaga ensozi zonna ebibira tubisiikudde ne baganda bange tujja tutuuka buli wamu bye tutamanyi naye nga naffe ekitulamuza tetukola ki tetukimanyi olwo bankwata omusajja omu kyeyava baga nti bw'abanga ayona omumbejja gwe baalanga alijja mu nsoba bikinzimu tiweli yabitwalanga bikulu omusajja eyakyogera mwamusanga ku bigo bya Mugenyi mamita serwadda akwata ekikooyo ekyeru akiwa baganda bange abagamba nti oyo ye mumbejja agenda okukola ki okununula ensi nze nange nga sibikola ki nga sibitegeera ne ŋŋambye nti ne bamubawo ekikooyo ate ekikooyo kyeru ekikooyo ekyo nkirina nnyina okutuuka ate nga ndaba ebikooyo biri bibiri bangambe ekimu kya mumbejja ekirala kya mulangira olwo n'omulangira bamukoze eki bamundaze bamuŋŋambye simumanyi nako sikola ki ntuuka ekiseera olwo nze mmanyi tugenda ku mbaga ya mulangira tununule ensi yafuuka kivundu tulina okutaasa ensomo ezi tulina okwegatta n'ensoma netukola ki netununula ensi nzo bye njogera mmanyi nti bigenda kubaawo nkya oba nga tukoze eki nga tukomyewo nti Mukama Katonda asonyiwe ensi yagiwa ekikolimo bamuyita Saamu tandika okulajja na Saamu aliwa jangu tutaase ensi ya Mukama eri mu kizikiza Mukama ŋŋambye tutaase ensi ye kale jangu tutaase ensi ye kubanga ensi ye eri mu kizikiza nga n'ennyimba z'ennyimba nze sikola ki bawo kubi byange baganda bange baatuuka ne batamu twasiikudde ki bino kakati muganda afe atuuse n'okugwa eddalo olwo tuva mbigo bya Mugenyi awo nze nnali butuufu sijja kulimba
kubasinza kubaba ganda bange tutukewa mama wange kavule watu watu ukira nemu kubonze na janga nyimba nyimba zange nze ndi munsi nchi ndala muri mu kizikiza mwenda nenga bwenda be chidugavu nebobo yambade sati eno njikwata ne njiuza nangamba munomwe mwatu bila kala zali pili enjeru nachi nenzirugavu kati mu chidugavu kino mwe musinzo okubira twagala bwerufu olugoyo lweru lweru gwamwe bala buli omwaru kolachi alulaba lwachi mu kizikiza kino mwe mwekweka kati ngantabula era bwenda tuke wa mama ebintu binji nabyo kubanga waluo blenda nga wendaba ke chitu gavu. Chine chitu gavu chiveko. Echeru chisigarenga chichi. Chevu. Buli chitu gavu mchichewo. Tusigazechi. Chevu. Buerufu kumeza. Tuwakala buerufu tetuwakala vya chitu gavu. Omulabe ya wambira nyomu chitu gavu. Tutuse wa mama. Ne mama kuso ete. Wakapo mama kapu. Kwa nangi jimuara zo usawa. Ate mna mwini mwende. Kati mama webimu somera. Wangu sister wange ya jiba mwita Zaituni. Na Zamba. Zaituni aliuo bulenzi. Zai wajja buli ombebuza Aisha tumukoledde ki. Olwo baganda banga bamu bali basabire eyo nga bwe bwe twagenda ku mbachwezi bebuziga babaita balangi. Mwami bamuita Lujera George. Nga tugenda baba twalayo okusaba bagenda nga yokusaba mwa baba kube ngoma. Kati baganda bangu lokuba basobirwa Zaituni ebisere byali mulokole. Nga ye yalokola mbana abaka bamakanisa. Naga netta tumutwale wa Pastor Tomo wa emutu. Uganga buli omu abalala jukira tebamanyi omusawo muganda gwa manyi te waji banantwala tebantwale mukwali otebala bantu obulade bwachi bwachi zungu ngabanje ola yola aba mwana brother wa sister fo yali aine moto kahapuza ngabanvuga yanga bantu wale wa Pastor Tom mutundwe nzanno mukuntu za wa Pastor Tom we mutundwe ah manyemba ga yense tuzengenda kumbaga yange yezi omulangira manyi akozeche ya ninza kutugendo kununule nseno. Ngamba buza mtu wala, tugenda mtu nsubize. Kati nina, natuke wa Pastor Tom, akaimba kena imba. Raise again. Nenga buchimunda bachichuka mtu. Ngankula babuonti, ngandabanga, nga buli kimunda bakyangeri ebinene bifunda ebibadde bitya bikola bitya kati waliwo mulamu wange yali asabira bamuita Natabi bwe yabalaba ababuuza nti mama Belinda yabadde ki nti banaye naffe embeera etukoze ki etusobedde kibava bantu ala ku katuti waggulu okunsabira waliwo omusumba ate ye bwe bamutuusa Natabi kamutabusi ne mugaate mu bulimba bwemwe twabukoowa nnyo muri balimba mwe musanyiza wensinze sagala nako enkola y'omugundi yo neyajja wone enkola y'omumisani mwe musinza okulinyirira ekitiibwa ky'abajjajjaffe ku lubereberye twagala ekitiibwa kidde ku ntikka ky'abajjajjaffe ebitabo biddewo kati omusajja oba nako kizijjukira okubanga yankuba oluyi simanyi kiki kye nakola kubanga nali biki byange jjukira bamanyi balina mulalu naye nga tenzi nyekola ndikola ki nabambirabira mu nsi ndala ndaba ntandise okujjanjaba ensi nga ngamba ye abalwadde kati nnyugala maanyi ga Katonda gakole ekigambo mugambo nga kiba tukozese ebyo ebya Mukama Katonda leka maanyi ga Mukama gasituke mu nsi mutufu nga nze bwe ntunda bwe nti bambi olw'okuba naliwo nga ndabanga n'abantu abakola ki abawona abavumulibwa naye ngambagamba bali ate mbalangira ngambaga mwine ebirala bye mwakola ki bye mwayongeramu kati musajja bucya batu basula twasula wenkeera baba bagenze okusaba baatutwala mu kanisa waliwo balugenda kuba lwa sande bbanga ddene naye mbijjukira nga basaba nze ngawa muziki gwange manyi mbaga tugenda kununula nsense eve mu kizikizedde mu ki mu kitangaala nze manyi bituuse ngambagamba mu bapasita bye mulimba biki bikinga tebaagala kumpa budde nga njogera nnyo bagamba yonna mugabaga mu busibe naki n'emigwa era nenjegere bagensi bakoona bukimutomene nga mbisuubira babisira buzima kakati batuuka baŋŋamba maama wange ankwata nzije mu bantu nga nvaawo ne maama wange bantuuza mu kakoligo waliwo akasonda bwe bantuuza naye naddanga engulu ne mbuuza biki bino bye nkola ki bye ndiko biki bino bye ndi mu Mukama Katonda wange nga bwe mbuuza ya Allah mbutufu nga nkaaba naki n'amaziga neŋŋamba waliwo omuloge yandoze yansudde eddalu okuntuusa mu mbeera bw'eti nga n'abaana bange bonna buli omujjukira ndabanga omuki omulalu gw'embeera eyaliwo Mr. Kalule bwe nali we bantadde ne maama nawulirizanga ebigambo omukazi yapurinkinga enjiri mukyala wa Tom naye ng'ate anyumya ku muganda wange Farida muganda wange Farida yafa
Niya tiine mbozi ya nyumi ya kongata nyumi ya kumbozi ya muganda wange Faride ya kulachi. Eyafa, mguwa mwoya ate. Atenge mbozi ya nate mbikobi ya mgenye na jikozechi na jihulideko. Timuganda wange yafa, ni hii mguwa chitugavu ya imirida, bali nga bandage ente vichi, kare biari mwambu nyewe sinzabio na kumalida yu. Baganda wangebo ne mbozi wa jikulachi, baji ulida. Nebebo zaate mbozi ya Farida, ezete wa mfarida kwa nalinzi lako ya yafa. Kakati nze, mtute ne mama, nalini tute wazi kwenye neba. Sina kani kwa kulabu wabuka, kwa kulabu wabusisi, bunabubi, buchi, Kati, birozo byangebyo na nabijia kubantu, nenzira kukulichia zizamu kama zima. Kubanga ngamba, nti mwena mwasomya, okujjako abana abato, Abatanaba kutegeera abatanayonona, mpozi ne kulichia zizamu. Na ekitonde muntu, mwena mwena mwakolachi, mwayonona. Iranga wali abana abato njagala wonyo. Na ngamba toda mkuuliriza dogozi lya mkulu yenna. Wabula uliriza abana abachi. Abato. Iranga iza ngamba gobelero mwana oyo mutoja akolachi. Jalaga. Nga abato benda ba mwumulamu. Nga sina mkulu yenna njagala kolachi. Kuuliriza. Nga mkulu nebwa yogera matunga kolachi. Nga ziba. Saga na kuuliriza chukwataga na mkulu cha yogera. Na mwena mulichizikiza mwena mwena mwayono. Mr. Karule ntunulio mwuko mwuko. Dogozi lali damuli mwuko. Sisako kalaba na kukatunda kama inaibu basimu kutegi. Nibu na uwe mwenye chitonde mtu. Nibu biyokula. Awe ya mpero musomu. Na ngamba olaba. Chitonde mtu bakuteka. Olabirire bitonde biya katonde. Ani yaku uwe musomu. Dobozi. Kupasi ganti mtu waveri na akulachi. Na ngamba. Angamba. Kati ya osaya ula. Oba jaje wange. Oba katonda mwenye. Si oba mwoyochi. Na yenga ngamba. Nchi olaba wabiukebio. Chitone mtu wako ulabidide bitonde vya katonda. Elanga kukwo mifunanyizi wako. Na yate, mwe, mubitulugunyiza nyo. Atenga mwe bebao wa magezi. Na bulichimucho na. Uruwa ngama antigwoli nyumba. Jebazi imba. Ochugulida, nejula bulunyi nebaku wabi ona. Na yate, enyumbo jikoze seza bubi. Nenge chukubuziza chi. Ere chumaze wansi. Upapulachi. Ni mwuza kati nsimbi zichainza ziti okupa mbandu. Kuwa mwurembe kwa tuliko guaji, kwa senti. Chava ngamba, uwa mwurembe kwa senti. Na ngamba, awe nakaka sasa niloza katonda ya kulachi. Uwe ya yugira. Kati kwenti kwenti kugamba mwami kalule. Kwa saga na kugambe, tine itanga, umutume wa katonda. Nze, ngaba ntubache gumirizamu. Nze, mkubu ulirebio. Bichi evya ngambi kwa. Na bichi evya ntuka kukubo kusomboze kwa kwempita mwuzi. Nti, olwale ronze mugaga, nanyini byonna, irabia muliko byonna, byange, kumwe tewali ansinga buchi, bugaga, nze mugaga, nze magezi, nze kumanya, nze kutegeera. Mwenaba wako buwi, na yate mwefunde bagezi noko agaro kurachi. Yaba toli na kubutoli zikatono nyo. Kati tubadde tukyakumye ng'okyatubuulira engeri Mukama Katonda gy'akulaga nti bino byonna bye tulimu byakufaafaaganira naye yeye buli kimu. Ng'agamba nti ebintu bye byonna tubyonoonye. Kitonde muntu ayonoonye ebitonde bya Katonda. Nti ensozi ze kuba yambuuzanga, kumwe ani yazaalibwa n'ennyanja? Kumwe ani yazaalibwa n'ejjinja? Kumwe ani yazaalibwa n'olusozi? Kakati nga nange byambuuza olumumbi kola ki? Mbiraba. Angamba ensozi zange muziwambye, muzeetuumye. Nti luno lwaffe, luno lwaffe. Kitonde muntu weegabanyiza ebyange byoki byonna. Naye njagala mbategeeze tewali muntu yajja ng'alina kyakola ki? Kyalina. Era kyekyo kye mulaba nti bwe mutuuka okuva mu nsi ng'omulaba abatutte. Owulira? Yamuyita mulabe. Ng'omulabe abatutte emagombe. Byonna era mubikola ki? Ebyange mubireka wano. Kubanga ya ngamba, ntichebaita enyumba yange chechiruwa. Na ngamba enyumba yange, yenensi, enyumba yange. Na gamba, binabantu baba gamba, ntino ndi muguru. Ochulida? Na ngamba, awono nateka wanyo wongo kunji nga njagalo kuteki ilensongi. Angamba, eno yenyumba yange, mubuze nyumba yoyeruwa, nti ensi, yenyumba yange. Eguru eri ulimurabako, uliye batiri yange. Ere batiri yange, yonendite kambiyo nangabula ba enjuba,
omwezi nenteka muno obunazi obumunyenye bwango bona bwichimu chichi chonna malo kuteka teke enju yange okiwulira bulungi nnyo nga ne bwono zimbe yiyo naye mutuuse n'okunnoonyereza mwagale n'okunti nkuula okumanya bica ebirime nga bonoga nti ebiri mu siringi yange okunoonyereza okwagala okuvumbula nagamba ga magezi temugalima era kyobula bingi bimbi mu binoonyeza naye mulemeddwa okkola ki okuntegeera naŋŋamba eggulu wano wennyininnyini we muyimiridde liggulu kati ebyo bibadde kubuzaabuzibwa ng'ensi yabula muli mu buwambe olw'ebyo ebyawandiikibwa ebiwandiika obuwandiike bye mukoppa muli ku mulembe ogw'okukoppa naŋŋamba munoonye mulizuula mukonkone mulikkulirwa era mutegeere amaki amazima naye muve gw'okakasa otya oba oli bye yawandiika naye yalina ebigendererwa bye wayagala okukufugira oba wayagala okukuwambira awono neŋŋamba nti ensi yonna yawambi kuba yandaga nti ensi yonna eri mu buwambe yawambibwa olw'ebitabo ebyawandiikibwa naŋŋamba bingi birimu obulimba bungi ate waliwo n'ebirimu nga byamazima naye olw'okuba oli yalina ebigendererwa ng'anoonya wa we naamufundiza nsobole okugyawo kino ye ŋŋandaga nti uganda bwe kuba nga agamba nti ki ye nnyumba yo bakitwale nganga bonoga nti ozimba ennyumba yo master bedroom yo uganda ti kyekisenge kye weebale nnyo era nga bwolaba nti mwe yateeka ebirungi bye byonna nga bw'otambulako muwanga malala gali gonna tebikola ki tebiriimu nti kati oli yava eri nga yeegombye obulungi obuli mu kisenge kya katonda oba kitegeera ayagala abantu bano tubabuzaabuzizza tutya okulaba nga tujjawo amaanyi ga katonda gatugamalamu ki amaanyi tubafuze tutya tubawambye tutya n'atuka okuŋŋamba muzuukuke nabawa amaaso nabawa ennyindo nabawanamutu naye temubikolaki temubikozesa kuba mwenna mwenna mwawambibwa muli mu kkubo lya kizikiza